Mbaniza nnyo ku YouTube channel yaffe nava media nange mwana mwala wa Asha nava na matuva nange mwasibye mutya muli mutya kansubire nti muli bulungi nnyo nnyini ddala ate nga munange gompya atuwuliriza oba atulaba nkujukiza nti subscribinga osirike ate nga ebyaleero munange byamaziga omukulu Mikwine kigambibwa mbu Gakaba Gakomba Oluvanyuma mukyala we okuvaawo ewaka n'anova ate nga munange mukyala we gye buvuddeko yawulira engambo mbu Mikwine yazaala omwana ebbali n'agamba wanyuwaawo kankwatemu ebyange ngende munange tubadde tukyali ku ebyo ng'omukyala tatusuulako bufaananyi nga tatimba bebi omupya nga tateekayo mbono happy birthday my boo era I love you so much nnyo munange olumaze abantu obbulaba n'abudiriitinga ne tugamba akatunonye ku Mikwine atubuulire nsonga ki yajja ono mukyala mu maka ng'ate baakakyala baakava mu mukolo munange Mikwine ezeemu ng'omusajja omugaana nkugamba tuulakkalira uliriza emboozi ya Mikwine abasajja mugenda kuba mweddako mumanye nti ebyama by'omu maka tebabisaasaanya batyo munange nkugamba tuulakkalira uliriza Mikwine yareasoninze atya bali batya abeeka bali bulungi yeah. Omukyala ali atya omukyala ali bulungi Miki waliwo amawulire agatambula emabega kaawo nti Miki yagenda mbu n'agira ebweru eyo n'azaala ebweru munange ekiriwo nze munange I don't discuss my family affair in a public eye ebyewaka byawaka so I don't discuss about that bwe mba nze mu kamera ebiseera ebisinga mpozi nga nze abayise ku kyewaka nti oba mujembalagako ewange n'ebyo sibidisikasinga njagala nnyo okudisikasinga omulama music twakulaba ku lunaku lw'abamaama Mother's Day tolina kintu na kimu kyewapositingayo wadde anti ngambye sidiscussing my family life in a public eye ejo waliwo ebifaananyi ebyatambudde ku social media ng'omukyala Shazney alina omwami gw'ataddeko happy birthday amo wange forever biki ng'alaga nti ali mukwano naye kati ate mwabirabye kuwe ate kati mubuuza nze naye era all in all nze munnange nakuzibwa saakula bukuzi so I leave home respect for home respect. I repeat, next question, I don't discuss my family affair. Miki abantu bali baagala nnyo kapo yammwe. Ki ekyabaawo Miki? I don't discuss my family life in a public eye. Thank you. Next question, please. Miki, tubasaba muddewo. I don't discuss my family life in a public eye. Kale abantu ababitambuza nti kyeka mwayawukana. I don't discuss my family affair in a public eye. Thank you. You don't because you cheated on her? I don't discuss my family affair in a public eye. Thank you. Next question, please.